Fred Kajubilumbuye, Fred Kajubilumbuye agamanji tetugenda kupoa, tetugenda kusamukono wasi, bana basajja bulicheba planninga tubaliko. Irakati esawa zino Fred Kajubilumbuye agamanti, ba planninga okuteka Bobby Wine mu house arrest. Fred Kajubilumbuye agamanti esawa zino plani jebaina ya kuteka Bobby Wine mu house arrest. Iragamanti abakulu, abakulira ebitongole bya security, ebyenjawulo ne attorney general gwe bayita kiliyo wake wanuka bali mukutula mu meeting bageza okulaba nti Bobby Wine bamuza mu house arrest ngabo chimanyi bulungi nti esawa zino Bobby Wine ali mukugezaako okutalaga ebitundu byegwanga ebyenjawulo basobola kubanga ba meeting ba mobilizers basobola kubanga bala bandi struggle egenda mu maso yesunga lwachi abasajja batide era Fred Kajubilumbuye agamati ba planninga okuteka Bobby Wine mu house arrest era agamati esawa zino ekiriwo President Museveni amazoku orderinga buli bitongole byonna ebya security abo abali mu uniform nabo abatabera mu uniform ababera mu layer era agamye nti ba deploying buli kubo eriingira ewa Bobby Wine buli kubo eriingira ewa Bobby Wine batekemu abasajja era bagala ku blocking buli makubo gonna agayingira ewa Bobby Wine era Bobby Wine basobola kulaba nti omusajja ono bamuziiza okutambula n'abantu be ne timu ye basobola kulaba nti abantu bebonna bababerako teri kutambula so chechiriwo Fred Kajubilumbuye yesonga lwachi avude na gama nti Mr. Principal, Mr. President oino kumanya nti wegendereza abasajja ba planninga kinene nyo bageza kulaba nti bakuteka mu house arrest tibagala mission yo itukirire esawa zino echiriwo abasajja bebuza President Mr. Presido Bobby Wine chichazako oba plan chichazaina ali kuchi abala kachi yesonga lwachi bagala bamuze mu lockdown basobola kubanga bamulemesa okutambula ebitundu byegwanga ebyenjawulo obula Fred Kajubilumbuye agamanti fewe tuli okubuusa buli omu agamanti drones ze ziri active buli kibageza ku planninga abeera akitegeera buli kibageza ko kubala naye abeerawo ku kido tagenda kudda mabega tagenda kusa mukono wasi era agenda kubeerawo ku lwomu na Uganda anyigiriziwa oye Fred Kajubilumbuye nafe ku the buzz yuji kwetu chali tujja kubera tusobola kubanga tukuwa updates zonazona wabula kyo ino kukola olino kumanya nti o subscribinga onyiga ne kwa deka notification osobola kubanga ofuna updates zonazona wano kumukutu the buzz yuji baganda bafe abali mu diaspora abali mu singa UK US Sweden Qatar, Dubai, chemukola chamanyi, obubaka bamwe tuba tubufuna bulungi ddala, mwebale nyo okubanga mtu goberera. The Buzz UG with the number one edutainment channel for where tuli okuba updating kusonga nga bwe ziri 24/7 tetuzikiza. Tova kukumukutu.